Ssente nnyina, njagala musajja Gw'Enziina naye ng'ogamba otya? The one and only mwana wa Bemamba. Tikankubuulire ye ggwe yalemeramu mu ebyo ebintawaanya era lwe sikulabye mbanga talina musaayi nga sikulabako omutima ne ngunoonye mubiri gwonna nga sigulabako kakasizza wabibba naye ekomyawo ebintu byange abonyaabonya omulamu bwange yegwe maama kati yatula ekikuli ku mwoyo kimpe ntandikwa zene wange nyumirwa nnyo music ewummuzabuzibwa tinandikuwadde olubiri naye Ssaabasajja mutya tikankuwe Kampala naye ateme yamuttowa obulungi bw'ekyo kikusaana ku byondaze ekyo kikugwanira kankubuulire I love you. Let me tell you something. I'm ready to marry you. I'm ready. Ssente nnyina, njagala musajja Gw'Enziina naye anyway. Kwagaliza birungi byerere ndi mu ddwaliro kiraba kyali mu ddwaliro still naye nga mmanyi nja kuva ndi ku kannakyo ndi koligino kitegeera tekuli wadde n'akabuzaabuza anyway. Kwagala tikimpisa bubi kimalamu amaanyi bwe bukya nga sikulabyeko mwami wange kwagala olaba ondwazizza ti omukwano gunyuma bwe guba gutandika ti omukwano gugumiikiriza lubanga luyimba sina munona ku ssente njagala kumpa ku ssente obwavu buno muzirabye ensawo njereere njagala kumpa ku ssente mwami wange omulungi nyinawo kye ŋŋamba ti ebintu byonna tubiiseemu ne tumala ne tuwangula naye oluddewo okunsasula bye wansuubiza ti ebyo byandibaddewo naye n'otwalako awutu n'otandika nga munju kubala ng'embyagala nnyo bali abo be badigita n'abaabwe bw'odigita n'ali tobanga wafunayo omundi n'okaddiya mwami wange kitofaako mbadde naawe ebbanga lyonna bayigwe